Nabela na Bromai Navy Malimus, no Mongol. I did. You can get us what I. Oh, Chubu, don't come on, get with Kuzukira nga tuzika umwagara wa fe omugenzi Francis Xavier Kitaka omukama Katonda wa Israeli atenderezebwe kubanga langudde eggwanga linalinunula ojjudde neema omukama ali naawe waweebwa omukisa mu bakazi bonna Come on.